Amawulire mangi ge tulina olunaku olwaleero naye ng'ate amawulire agasinga ga ntalo. Mu mawulire ge tukuleetedde waliwo olutalo munnange olubaluseewo wakati w'omwana wa Jose Chameleone ayitibwa Abba munnange ne taata we ate era ne bazadde abazaala taata we olwo twogera ku bajjajjaabe. Kaakati ate waliwo olutalo olwa full figure kw'ossa munnange ne Bad Black. Bad Black yavuddeyo n'alangira full figure. Bingi bye yayogedde tugenda kubeera nga tubikwa wino munnange yamuyiye nga banyiti nate Bad Black atatera kulimba. Kakati nate webukeredde ng'ate ne full figure naye ayanokodde. Kati waliwo olutalo oluliwo wakati wa King Saha kw'ossa ne Pastor Lozias Bujingo nalwo tululina. Kakati ate mu mawulire amalala ge tusobodde okufunira munnange Kyabazinga wa Busoga alabiseeko ne mukyala we gwe bagamba nti no yanoba. Bannange tubirina subscribinga likinga aterekawo bakabawo mu comment section. Kasenyiga no kanumamu naye katugenderaawo. Kakati no munnange katutandikire mu lutalo olwa mutabani wa Jose Chameleone. Taata wali ku kitanda naye ono talina bigambo birungi munnange eri taata we kw'ossa ne bajjajjaabe okitegeera nno. Kakati omwana avuddeyo abaana bano balayika balina obulumi. Screenshot yeyo munnange avuddeyo n'abeera ng'alangira bajjajjaabe. Bajjajjaabe nti munnange balina empisa embi babi nnyo. Screenshot yeyo mukwano naye sooka ogisomemu. Abba ye yagiwandiise munnange nalyoka agamba nti bano baavaayo ne balyoka babagamba nti era taata waabwe bw'alifa mbu tebajja sigaza kantu n'akamu era maama waabwe ajja kubeera ng'atunda nnyaanya ku street. Screenshot yeyo. Kaakati nno wamaze okuteekayo obubaka obwo n'akola vidiyo enkambwe ng'ayogera ku nsonga za taata we. Agambye nti ensonga za taata we okuba nti nali mu ddwaliro muziggyemu maama we. Taata we anywa omwenge mbwera munnange ebirwadde ebimuluma biva ku kunywa nnyo omwenge. Kavidiyo kali mu luzungu naye katubeere nga tukakwata mpola. Katubeera ate oluzungu lwa Abba bannange nalwo lungi nnyo. Bye tunaaba tulonze bye tujja okugenda nabyo naye nga mu nsonga z'ali mu kwogerako ali mu kugamba nti maama we tavunaanyizibwa ku kuba nti no taata we mulwadde. Era avuddeyo n'alyoka agamba nti munnange omwenge gwe gutuusizza taata we awo waali. As you all already know, that my father's not doing well. He's in hospital, and you guys probably only know the surface level information about what is really going on. To start things off, my father suffers with acute pancreatitis. In most cases, this is a condition that is caused by repeated alcohol use. In this case, this is exactly what is going on with my father. To put things plain and simple, my father struggles with alcohol addiction. This is something that he's been suffering with for quite a while now, henceforth the weight loss that people keep on talking about and everything. It completely disheartens me when I see the internet throw around and bash my mother, making her the cause of everything. I'm here to tell you that is completely false. My mother has nothing to do with any health issues that my father may be experiencing. Throughout my entire life, I've always seen my father struggle with alcohol and controlling the use of alcohol. Yes, given he's a big public figure and he's human at the end of the day, he may struggle with certain anxieties and blah, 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 and maybe he chose to use that as a escape. Unfortunately, that kind of thing is starting to catch up with him. At the moment, even though I may not look like it, I'm very angry with my father, and I'm angry with the environment that he puts himself in and the people he surrounds himself with. Era avuddeyo n'alyoka agamba nti munnange omwenge gwe gutuusizza taata we awo waali okitegeera. Era n'avaayo n'abeera ng'ayogera ne ku bajjajjaabe nti munnange bano babi nnyo. Kaakati katubeere nga tukuwa akatambi kano. Never in my life have I seen such unconcerned parents that are so careless about their children's well-being. In this case, I am talking about my father's parents. So far, I have already lost 2 uncles, and that is because of the complete, utter irresponsibility I've ever seen from parents. So far, I have already lost 2 uncles, and that is because of the complete and utter irresponsibility of these people's parents. Honest to God, I don't even like to call them my grandparents because I don't like any association with them. That's a whole nother story altogether. Let me know in the comments if you guys want to know about that, but back to the main topic. You would expect
my father's parents to actually care about him the most. If anything, be their favorite child, considering he gave them their name. No one in the country of Uganda would know who the Mayanjas were if it weren't for my father. The people around my father do not care about his well-being and do not have his best interests at heart. His friends, if they were actually his friends, my father would not be in this circumstance. They don't actually care about him. They just care about the monetary value he brings to them. The point of this video is I want to bring the truth out to the people that care about my father, all his fans, all his supporters, all his people. I want you all to know that if my father continues this pattern, according to the doctors, he has 2 years left. And this really disheartens me because this is my father I've known in my entire life. I know him better than anybody on earth, even the people that listen to his own music. We need to work together to get my father the help he needs. As for my personal issue, I am very, very infuriated and angry with my father because I feel like he is making selfish decisions. I have 4 siblings and my father still needs to be alive to take care of my siblings. He has been told time and time and again from his doctors, from his healthcare professionals, that this is a habit that needs to slow down in order for him to have a long life with longevity and happiness and whatever. It angers me to see that him knowing this, he still continues to pick up the drink and ruin his pancreas. Full figure avuleo naberanga mutabukira amugambye nti sirika kana gwe sirika. Badi Black atabukidde aba amugambye sirika kitawo ali ku kitanda oli mu kwogera ebyo nga we mwasirika edda nga temusobola na kumujjanjaba sirikira ddala kana gwe katukuwe full figure. N'omwana wa kamyoni njagala mugamba abba tuyambe osirikeko wakozesa oluzungu lungi ne tumanyi ensonga bazijjemu bakadaama nange nganze nakadaama omuwanjijemu kuba oluzungu wabadde tumanyi tuyambe osirikeko nga mwasirikira ddala mwe kizibu kya kamiliyoni mwadduka ne muleka wano kamiliyoni gwe n'ennyoko ne mugenda bwe mwagala mwadda kusomera mutandika mukomera n'omwogerera ebigambo ebingi obulwadde bwa kamiliyoni bwatandikira ku mmwe yabaagala yabakolerera yabaweerera nakatabadde abalabira gye mubadde ate ogereka yejjusa tetubulira kunya kwamwenga kwa kitaawo era tukimanyi gwokozeewo kyokola nga otereza kitaawo banga omujja kwebyo olina kubajjajjabo nabo basensu olwadde lungi naye nawuddemu abajjajjabo jjukira oli mwana wa bulenzi nobeera wa buwala kitaawo asigala kitaawo nyoko tagenda kufunira kipya please at least sirikako tukimanyi mwayingira TikTok ne mufuuka ebiwe mmeneku but at least you shut up and live your dad. Omwana takula eri bakabbere ne bajjajjabo bazingiddemu kubayogera oluzungu lungi olina amalasita twali tulaba abatane emirembe engalo abba towabula kitaawo oba oyagala omuwabula you have your that is phone mukubira oyogere naye ekyokujja mu public otubuli obadde bakyawo tubule ekiwanya omwenge wanywa drugs wanywa what and what tetwagala kumanya siyagala subscribing liking tereka obubaka bwawo mu comment section kakati oluvannyuma lw'okuwa full figure ng'atabukidde munnange mutabani wa Jose Chameleone kakati no munnange naye baamusabudde ate ng'amusabula tasabudde Badi Black avuddeyo n'abeera ng'ate alangira full figure kyatamulangidde nga tekiriyo amugambye nti akwata obwana yakwata simpoke n'amuzaalamu omwana n'amuggalira amulangidde ebirwadde byalina naye Badi Black mbu munnange full figure alina ebirwadde ebimuluma katukuwa katambi kano mbu full figure alina ebirwadde ebimuluma era mbwe ennaku z'omwezi nga 15 mbw agenda mu ddwaliro katukuwa katambi kano ebbanga ddene buli kyenjogera nonnyingirira nompemula nokola buli kimu naye nnyongera okujjukiza tolina kyommanyiiko okujjako okumpemula njagala okujjukiza ebintu bisatu bino wammanga wino w'omutembeeyi wasiiga Geoffrey Lutaaya enziku neemuluma okufa olwo olubuto lw'olimba nti lwavaamu olubuto Geoffrey Lutaaya yalukujjisaamu nga talina kugamulabisa na kiziringiti. Full figure buulira abantu lwaki ennaku z'omwezi 15 obeera mu ddwaliro oyina ekirwadde ova amasira mu busolo buli 15 ogenda mu ddwaliro. Kadoma ow'Amalula family
ye yakusiiga ekyo ekirwadde. Kyova olaba bwe ziba ziwera 15 feesi yeefuukuka n'ebanga ennyuma w'empisi. Abagenzi munansonyiwa obbaga Kadoma gye yakusiigira ekyo ekirwadde ku aya. Munansonyiwa obbogerako abagenzi Martin Yangume. Obeyonveeyo full figure olimba abantu. Nti Flower mwana wa dokita we mwagenda ebugoloobi ku ddwaliro mujjeko DNA twasanga nga omwana si wa dokita. Era nkomawo ne wino w'omutembeyi njagala onneesonyiwe ojjanjabe ekyo ekirwadde ekikulumya obusolo n'ekyakufaananya kityo kubanga wali tofaanana otyo. Wazimbulukuka wenna wenna olinga enteema z'okuzaala. Oyo naye Bad Black avuddeyo n'alyoka agamba nti enough is enough. Full figure mmanyidde nnyo ebbanga ddene kati giweze emyaka 6 ng'ommanyiira naye nga sikwanukula. Kino kyakoze waliwo abantu abamu abayinza okumanyiira ennyo omuntu akunyigiriza naye nga weetaaga okuba nti no omuviira mu buntu kubanga abantu abamu munaye balowooza nti no bakitalo n'okusinga gwe gwali mu kumanyira naye ate ne batamanya nti abamu bakuuma mirembe okitegedde n'omukwano. Kaakati Bad Black avuddeyo n'alyoka agamba nti ekimala kimala. Emyaka gyamumanyiridde, gyamuwalampidde, gyamuvumidde, kaakati bagenda kwetwala paka lasti mbusi wa kuwummuzaamu. Onvumidde ebbanga ddene naye kati njagala okukutegeeza nti nze nange sirina kyenfiirwa we kuba kwewummula tugenda kwewummula we kuba kutuukayo tugenda kutuukayo. Kati kwegamba nkukooye njagala ojja obuulira abantu lwaki buli 15 obeera mu ddwaliro. Kadomo wa Mawula family yakuleka kusiigisiza ekirwadde ekikutonyeseeyo wansi wenna owunyaawunya. Ne bana ba TikTok juzi yatugamba bamutwale ewa Salimu Sale ne mufuna kaloogi yakusanga obunyemmana. Ani gw'omanyiira gwe kyakula sajja. Jangu obuulira abantu engeri gye weekulukunya kasolo ka simpoke ne weeyiwamu amazzi. Abaana bonna babajjeko DNA tekutomanyi na taata w'abaana naawe omanyiira. Biki byogenda kati nze okuŋŋamba gwe kisiraani gwe. Full figure nkukooye tugenda kwabika tukomeyo okujjako ngo neesonyiye batonzirira gwe kisiraani gwe. Geoffrey Lutaya yawona ekinjiriiti olimba abantu nti olubuto lwavaamu ng'omaze omusiiga enziku. What are you talking about gwe mazigwe kikyo oyinza okuŋŋamba nze olw'okusirika obadde olowooza nti nkutya buli kanaku. Kikyogenda okugamba abantu wano wajja n'otunyumiza muganda we yakuzinaani yakuvunaana nti bulaza wange yanzinanga yankozesanga. Munnange oba full figure atidde buti oba nedda oluvannyuma lwa Bad Black okuba nti naate amuviiridde mu mbeera avudde n'alyoka agamba nti oyo Bad Black ayagala masannyalaze gange enzaaliko mbu full figure munnange ayina amasannyalaze era nga Bad Black munnange omutimbagano gwamuzira mbu y'ensonga lwaki kati atandise okuba nti no ate awalampa full figure. Akatambika kano tukalina ate Bad Black sikuzaako olugalo onoonyako masannyalaze kuba kati zaliko firifezi naye sigendako waddaga power bank enawona ovuma ebigambo emiliyoni 4 sigenda kuddamu ekituufu nti kugambye China sympathies ononya mu bantu. Amawulire waggulu w'amawulire subscribing liking atereka obubaka bwawo mu comment section. Tugazako mu lutalo lwa Pastor Lozias Bugingo ne King Saha. Oba ate bano baatabuka ki? Oba baatabuka ki? Naye King Saha munnange asabula Pastor Lozias Bugingo. Avuddeyo n'amukubamu oluyimba n'alyoka agamba nti munnange mbu mufere mbu Pastor Bugingo mbu mufere mbu era yatunda soda era munnange ne Pentagon emulemye okuzimba. Kakati kiriza tubeere nga tukuwa akatambi kano nga King Saha munnange ate atabukira Pastor Lozias Bugingo. Twafunye nabbi wa bulimba naye simanyi oba mweno mumumanyi yani ani nammwe ani nabbi wa bulimba banange
mubakwate be babyogera ani nabbi wa bulimba naye mu abantu abali ku ero njagala mubeere siriyasi ani nabbi wa bulimba pastani mangi getukyalina olunaku olwaleero ffe twasalawo okuba nti nate tugakuwa nga bwe tugafuna webukeeredde munnange nga Liripaza avuddeyo n'alyoka agamba abo abaavaayo ne balyoka basiba ennyimba zaabwe oba ne bayimiriza ennyimba zaabwe nti ate omuyimbi munnange eyazze mu ggwanga lyattu Uganda n'aleeta ekitanda munnange ku siteegi ye bamwogerako ki public ekugamba kwata ku Liripaza Dexter nga tonnamukwatako otulabe banko balamu bonna baonalebo Frank Mwesigwa bonna bavuddeyo bakubye emmeeza baonalebo Frank Mwesigwa bonna banko balamu bagambye nga temunnakwata ku baana abafa abaawano nga temunnakwata ku baana abafa abaawano ono yazze n'aleeta ekitanda erugogo mwabaddewa Fiina Mugerwa Ddiiru yakusaze kino kyayiise ate Fiina Mugerwa ogeronse abantu bakulaba nakugamba ze ne bwe baba bantwala mu kkomera ngenda nkayana ojjage Fiina Mugerwa bansibe ojjagenda eruziro okunzijayo emisinde tukyali ewa Liripaza munanga avuddeyo n'abeera nga ate atabukira John Segawa John Segawa kye batamuvumye nga tekiriyo John Segawa wagambye tetukwasamira nze nja kuwa wangambidde ddala obadde ku TV ng'oli mugambwe we nawe paradinzi otaddeko obugaalubindi gwe John Segawa tatwasamira mbu mubaboole batuboole naani golowooza ffenna twagala emizannyo gyegyo simanye enkuyege eyise mu lumonde simanye omusota guugwo gukkiridde ku luzzi wayiyayiyanga abantu ebintu byonna ne bakuleka ku mulembe gwo ng'oyiyayiya n'emizannyo egitaliiyo simanye enkuyege yiye ekkiridde ku luzzi ng'abantu bajja bakuwagira bakulabanga ng'omuvubuka omuto ow'ebiseera ebyo eyali yeetaaga okuyambibwanko John Segawa guno omulembe gwojjamu gwabayaaye luli bakuyitanga biseki ne baggaayi kati ffe batuyita balunnabe ndooza n'amannyo ogawulira John Segawa genda onoonyereza ekigambo olunnabe kye kitegeeza gwe ng'abantu baggumiikiriza simanyi Mandigaadi eyingidde mu Gomesi mujje mulabe omuzannyo Mandigaadi eyingidde mu Gomesi simanyi omusota gukkiridde ku luzzi buli lwiki nga oyiyayiya abantu ku Baati Vale simanyi lumonde omusonseke mu vvu egyo gyonna mizannyo wabbanga abantu walimbalimbanga abantu naye ne baggumiikiriza otegeera golowooza abantu bamanyi mistakes zaffe tatwasamira wabadde ku TV tatwasamira mubaboole bababoole naani golowooza abantu bonna bali ku peegi emu gy'oliko bababoole naani gwe ng'abantu tebakuboola otegeera gwe ng'abantu tebakuboola golowooza gwe wali okola ebirungi ennyo golowooza gwe wali okola ebirungi ennyo nti abantu baali babyagala nnyo abantu nga baggumiikiriza John Segawa munnange Futu Soja wa Nuupu yavaayo n'alyoka atuwa amawulire nti munnange mukyala wa Kyabazinga yanoba dda omunyarwanda w'e Busoga yanobye n'ekyo nakyo kikirabanga bannaye nga twalwana lutalo nga twakuba mundu muwala w'abayole yazzeeyo muwala w'abayole yanobye mbwera ensonga ezaamunobya mbu lwakuba nti n'omukyala simanya wa UK mbu munnange anaatera okuzaala omugambo gwatemebwa naye munnange webukeeredde nga munnange Kyabazinga ne mukyala we balabiseeko eri Abasoga era nga munnange banyirira okufa mu mukwano omuzibu nga wooli mu kulabaawo okitegeera nno mukwano era nga gaabadde mazaalibwa ga Kyabazinga nga munnange mukyala wa Kyabazinga waali bulungi okitegeera akatambi keeko kaakati tetumanyi oba munnange bamala kulaba katambi ka Futu Soja ne bajja ku mutimbagano balage nti akyafumba oba nga byali bituufu naye ffe twakugamba amawulire tugakuwanga bwe tugafuna sigamba nti no ffe tuba tugakuwa nga bwe tugafuna ku mutimbagano we tugakuleetera wano ku News Spark channel okitegeera nno bwete tambudde badde mulabi mulungi olekwekomera ku News Spark channel subscribinga likinga leka obubaka bwawo mu comment section beera bulungi weeraba